kaza. Wana. Oda nkumye mirembe nga manyindi na muntu. Nenda sebe. Ano nayingidde nze ka. Nawe tewewadde kitiibwa olina okugumira kyendeeta. Olina kitiibwa tewewadde leka ndikakana ti. Newo nti wali mukazi waawo. Mukazi akusanga weekazaawo kati Faiza ogenda mugamba oti tokola kanti kola mpola okitegedde. Abeno. Ajira banaye. Wanje nyabo. Kira lekenya. Kadi munya kumtu size bawali. Atali yo yagende kusala. Tiba nkoze ntya kuba mbayisaga agenda na bintu. Sobola kujja n'omulinda ko wanene nga bakomawo. Kale. Ngira. Wanda yatunu wao. Mzee. Wanda. Nyondo. Hii jendi. Uriyo rutia. Wawa. Nkumani. Simani. Mami charichino. Simani anaanza kunywa wakati. Waliwo yali agambye nti ofaanana bulungi. Tompita muzeeyi. Egamba nze akulira ab'ewamu. Olabise bulungi. Wow. Bakuyita ani amannya? Wow. Ozzemu kima. Simbadde nina ebintu ebimuleetedde nga babimpadde ensaawa kiriwo omunayi nga saagala agenda naye. Maami, maama wo gyali? Gyali. Olabise bulungi. Baali bakututteko awutu. Tokeddemu. Okeera obudde bulwale nga tebunnaba kuziba. Zimuna esigenda out. Ugula ki? Ogenda ini? Sibyagala n'ebyo. Biki by'otoyagala ebyo? Nze ng'oli musanyufu. Nanti munnaye olabanga ekintu nga kikitiribiita. Ffe waffe tetwakulira. Otulaba omuyembe nga gwengedde. Guba gwakuwanula. Kati mwe mwali abawanuzi. Nanti awo otandise okufumita emboozi. Nga toterera. Kacaago kuwayambadde. Nga kalungi. Naze kulaba Faizo. Mwana nnyo. Ate munnaye wamwe bali abasezi. Weewaawo. Leka nkwateko. Toyagala ssente. Toyagala ssente. Ye nabaddemu nga ssente zange. Toyagala ku ssente. Zonna njagala mutabani wo naye ndaba muzeeyo kituusizza. Kale ate gati kakole tulyako okulya kwonna.
kangene kulitiri yako kuya konna. Neighbour naye Mungu akili. Mama nyabo. Yagala mutabanyi wo naye onkwata kunyi. Ate wano Uganda waliwo obuko. Kankuletera ako kulya. Omwana wa nako okulya nga kalungi. Bano benna tumye bageze baleetamu. Kala akantu waliwo kalabyeko. Naye nasiibu. Ogambye otya? Nasiibu. Naye osobola okusiibula okugaluddamu neera n'osiiba. Akaludde akasiibula okukirako. Nekatwala nga fayiza ze. Andira ninda. Kale jyawo tugende tuddeko wali. Jyawo na. Nze sikwagala tonkwatako. Uli omwana kati oyogera biki? Tonkwatako. Toli mufumbo. Toli mufumbo. Oyogera biki? Tonkwatako. Banakuwulira. Nze njagala mutabanyi wo. Omanyi temwawa kitiibwa ndeka. Gaye tonkwatako toddamu. Toddamu. Wano tolinawo mukazi. Sirika oyogera biki? Tonkwatako wamu. Nedda sebo. Tugenda. Wange wali mukazi banaye mwali nyambye nze njagala fayiva. Ndeka. Tonkwatako. Ndeka munaye. Kyatini nnyo. Tonfunye. Kale jyawo nkubuulira. Oyo omwana omanyi we namuzaala. Sifuddeyo. Ayise omanyi we namuzaala. Simanyi. Gwe jjangu Nedda. Jjangu Nedda naawe. mzee. Oganye. Ne ssente zange. N'ebintu byange. Sente zo zisigaze gwe ne mukazi wo. Wali olabyeko gwe ku birungi. Nze muneewadde fayizo talina gwe njagala. Aba nnono. Naye abaana abato. Tosobola kufuna ku paakingi n'opaakinga. Kapaakingi ewo. Nantule wansi. Mulabe bannaye empisa ezo zituuzibere. Bambi ekyana. Naye bannaye abaawano ndeka musenyi ndeka. Ndeka nti. Nze waawano. Waliwo waawano. Omma. Aye bannange muli. Kisa. Oswala. Ate okuswala ki? Kati biki byogamba omwana? Ono omwana wo tomulaba osobola omuzaala. Okola ki? Golabye enkozo eki? Abantu mwekaza. Kati oyagala kufuuka musajja wa? Kati nze nawani yeekaza wani. Mwana Oyo gwolaba mwana wo. Mugambe. mwana nti wa? Bote bw'oyogedde. Tuli basajja. Tumuyitiga mugambe ki? Muzuuma. Ogeza okulaba wakitobeera mu kisenge kyo. Naye olakaza. Beera mu kisenge kyo. Mumpe timumalako mirembe. Ankikira polampola. Oyagala ngambe baba. Kugambye polampola. Kiwaki mumpitirirako nnyo? Onyimiriddewo n'omukunyigirirako nti moola. Nomula. Njagenda ngambe baba. Sina gwe nyina kyekugambye. Ndeka mbaako. Nyina kyekugambye. Mbaako muzeeyi. Kiki by'oyogera? Mulabe nno. Gira ebigere. Ayitire baba. Olina n'omukazi wange mulamu wali weekaza. Nedda sebo. Olabye woyise. Ne fayiza wati wagenda okumpisa weekaza. Genda ogirabe gy'oyise. Sifuddeeyo. Sano nyegwa. Ano ne fayiza. Emmotoka zirabye ziri wa? Genda weekaza. Wonna. Obadde nkumye emirembe nga manyi ndina muntu. Nedda sebo. Ano nayingidde nzekka. Naawe teweewadde kitiibwa olina ogumira kyendeeta. Olina kitiibwa teweewadde leka ndikakana ki newo nti wali mukazi waawo mukazi akusanga weekazawo kati faiza ogenda mugamba oti tokola kanti polampola okitebe studio alenga nti nkwata kuki omanyi nti amasannyalaze gamu bale gwe n'amasannyalaze go muli muki buli ssaawa muyitamu nakumanya naye gankubye olaba engeri gye neesinzemu mpulira nga neesinzemu abaano ennyumba erimu basajja ekikulu olina omumwa omulungi naawe
bawa inzali uwa Mama mzee oswaza tumuzee wawa nagambe zitumbita mzee kati okude mshwanyize ndi mwala wa mutabanyiru baba tokona ko empisa anditati yuko kulira wa olaba bote wa destiny yakulira wa madezo yakulira eri zimugalira ndeka abeno aiwa mama Faizo chumale chino mijina kuone sente kwe bisumuzo bimotoka kangwe bisumuzo sagala mama Faizo toswala wabula oswaza buswaza kati tata Faizo biki byogamba omwana no mugenyi wa ya Faizo mwana go tuso kuzala kwenda kugande bigande bye mwana namulete dene kanaka nenkamuwa oli ku mwana omuto oli mukwana mwana muto tata Faizo lwaki onswaza tata Faizo nada ku mwana mutabanyi wo gwayagala ate nawe oyagala kwana mwana oyo omuto gozaala go tuso kuzala mba gote mu budabuda mugambe omusajja omukulu biki byokola ddala oli omwana gwokwana mwana wa mukazi wa mutabanyi ne tata Faizo obwezi bw'ompulira nga bumbukoye tata Faizo zambi ushabana no mwezi no mama Faizo abana webagala kutula wa ebikola ki tola wansi sijja banambye kutula nana Faizo oswaza enentebe tojimanya toswala wabula oswaza Faizo enentebe bana yempulira musajja gwe ng'otali ate kiki ate kubaana abato omwana gozaala otandika omukwana mukwana yagadde kuyonga buyonge kale oswadde Faizo akiwulira atya nti okwana mukazi we gwayagala yagadde kuyo abaana abato wamajje ndi oli oti abadde akugamba biki uyo asajja bakulu beekaza mbadde nkugamba obadde weekaza ngane kaliza kyokka era osigala weekaza sitiri okyekaza nga nange nkusanze mama Faizo nabo omukwano bannewomezaako mukwezi okusuubuwa bujoli sikumala sikukusa mulabe mama Faizo gundi ate enkoko ekyo alete enkoko enkoko yange mama Faizo naze n'enkoko saagala nkoko yo enkoko yo genda ogitwale mugamalaaya b'osomboola omusajja omukulu oneekwatira n'abaana baffe wakawa tata Faizo nkoye ebikolwaje ebikyamu mbikoye tata Faizo oyo omu ku baana b'ozaala lwaki ompe mulaali ono mama Faizo owama kyeki mbadde nazala ku Faizo nga nasindizize muleetedde Faizo yabadde agenze ku muzikiti engeri gy'eri jjuma leero ate gy'asiibulukira kati oba ojja kugenda ojja kudda enkyo n'amulaba naye simanyi oba nasobola oku omanyi muwala nkwetayidde tugamba Faizo ekintu n'ekintu kuba nswadde n'enswaluka naye nnyamba Faizo yagenze ku muzikiti bayasiibye ate leero Friday oyo Faizo agenda nakusala starawe analabika naye byolabye wano tobyogera mwana wange olowooza analabika sirika tekisirika ekisajja kino oyo Faizo kizifuula oyo mutabane wange mumanyi asaala nekalaweya ojire kubeera muziki ng'oli wano otudde tosaana agenda ku muzikiti naye weeyogeza nga bw'oyigiriza omwana ffe kati ebintu byaggwadda tugamba alhamdulillah tuyisa buyisa mikono mwana wange genda ndabira bazadde naye mukadde nze yaleeterezezza twegayiride tugamba Faizo kubanga tutaweje simanyi bannaye oswaza kale okuze mutwe omwana nati mama Faizo olaba abaana bakuvuma egwani yeeretedde tata Faizo tewabwa kitiibwa n'akatono laba baana bemuzaala kumpi namuzzukulu olabye enyambala omusajja atendeka nvaako teweewa kitiibwa kikuze mutwe na bugudo kyogamba mama Faizo kakyogeze